kukanirizza nyabo basebalaba oli kubya mu TV Africa TV esinga okulabwa abantu bonna mu diaspora n'amawanga gonna basi muganda wange atukyazizza omunene omukulu Tini Lubowa Sava Amasengejje onono muganda wange kuba musajja muzirango sebo nsanyusa okulaba oli buterevu kubya mu TV Africa Oli butere BMTV Africa ya na TVS ngo kulabo ensi yonna njagala obuze ku bantu bonna be Uganda babule na lwaki oli wano nga Dini Lubowa Sava Amasengejje batulaba nsanso okubanga mbalaba bulungi nnyo era nga manya nze Dini Lubowa Sava straight from Tazan Music Empire ne NBS Amasengejje naze wano nga najja kutuwa ya kuyimba era nga nina bingi byenzizo okubanga nsoma wano South Africa Bingi betugenda okubanga twetegereza naye nga kyensinga okuteekako essira ennyo ennyo gwe muziki ekyandeese wano muziki okusingira ddala era nga n'ebirala bingi byengenda okubanga nkola kuba abantu abasinga bamanyi nti mbeera mu mawulire gokka naye nga ndi muyimbi era nga nyimbira mu kibiina bakiyita Tazan Music Empire mulimu n'abayimbi abalala yadde nga nze main artist gwe kiinamu mulimu mulala Dikura Diva mulimu ne Dola Parkins nabo mwe bayimbira then nange Dini Sava eranga kempozi alabo bawuliriza yandi yakato kumanya Dini Lubowa Sava kozi wali ku TV ki era lwaki kati oli wano era obanyonyole kwa bantu bebuza odayo ti oba ekintu kyo wakite kya mauli enchali wakasera sagala bakitie nenga mu lugendo lwango lwa mauli lenkoze ko mu kisawe kina mazemwe myaka mwenda natandikira ku radio CBS nenkola ye myaka ena Nembayo nengena nenkola ku NTV mu 2011 we nagendera ku NTV nembayo 2016 mu December nga nkoze emyaka 5 then negata ku NBS ku NBS yangula buguzo okundeta okunzija ku NTV nenzija nenjegata ko nembakolera ebanga lyembakoleddeyo kati nenzija wano nina ensonga yandese wano era bwekatali jirya yalibika wati lya masumba nina bingi byenzizo okukola wano ngabe mbagambye nti muziki naye nga n'emirimu gyange egy'amawulire sinagivaamu nkyagikola awuliriza kwali wabatubuuza Dini Lubowa Sava mumuyite mukole naye ku BMTV Africa abatuwuliriza abatusaba tukole naye ku BMTV Africa ekyo kyogerako ani gyavudde abalabi bafa BMTV beebuuza twandikozeeko nawe ku BMTV Africa nga Dini Lubowa Sava olaba otya okola nammwe bwe babanga balina basobola otuukana ne principles ze neetaaga sisobola nze sigaya muntu nsobola obba wa chance ne mbalaga kye nina kubanga nina kye nkugambye experience myaka mwenda ng'oli mu kintu si kintu kitono kati njagala yogeremuko ku muntu nti tuli ku kivulu kya Eddie Kenzo ng'ojubisanga bwajubisanga ku NTV Dini Lubowa Sava Amasengejje anyway abatulaba tuli wano mu kibuga Pretoria era nga bannayuganda bonna ab'enjawulo kino tukitwala ng'olunaku olubeera olw'okusisinkana abantu ne bamanyagana ne bannaabwe naye ng'ensonga enkulu etukuŋŋanyisiza wano olwaleero ng'oggyeko okuba nti abamu tuli bayimbi tuzze wano tulinze muganda waffe Eddie Kenzo ye yavudde Uganda era azze muno amazeemu ebbanga kati olunaku lwaleero agenda kubeerawo ng'abasanyusaamu nga bwagati bwako n'abayimbi bannayuganda abali wano era ng'olunaku lwaleero bwe tunaabatumaliriza buli kimu taratibu kijja kuba nga tunyumirwa buli kimu nga bwe kiri kusanyuka kulya kunyumirwa era nga MTV base nayo weri wano era etuweereza bulungi ne bannayuganda bennyini baana baffe beeka b'ekyaddondo be bali wano be batukolera kati bwe batoyagala ekyo oba onookola ki ekirala Uganda wangalaba BMTV Africa mutulabe ku YouTube, Instagram, ene social network mutuwagale era mutulikinge oyo yenyini tukuzuulidde musajja wa Kabaka Dini Lubowa Sava Amasengejje muganda wange tweddirango mwongere nnyo okututumula ebitone by'abaana bannayuganda abalala abali eyeka kuba balwana okwagala okumanyika bwe bajja mubawe omukisa tomanya namwe mujja kukuka ekyafaayo babeere nga baboogerako nti mwe mwali olutindo lw'okubafuula kye bali neeyanziza nnyo okumpa omukisa guno okukyalako okwogerako nammwe gye muli ssaako ne bannayuganda bonna abali wano olwaleero era nga mbagala nnyo mwenna era nga nkakasa nti tujja bawa ebisinga ukwo bye musuubira mwebale nnyo mwebalire ddala oyo muganda wange Dini Lubowa Sava Amasengejje tuli naye butere ku BMTV Africa nagambye TV yokka esinga ampozi nja kuba nkuwa t-shirt ya Soft Studio
njebu jawe bale kuchala ku BMTV Africa saba saja kabaka wangale biga.